Enkuba yali mu Kibuyaga w'amaanyi ne muzira yasinga kugoya abatuuze abawangalira ku byalo omuli Nassolo, Mpama, Mizindaalo, Kayanja n'ebirala nga bisangibwa mu magombolola okuli Kitanda ne Kagologolo Town Council era ng'amayumba agawerako n'ennimiro byasaanyizibwawo. Embeera eno yawaliriza omubaka w'essaza lya Bukomansimbi North Dr. Christine Nduwalana okulambula n'okudduukirira amaka 15 agasinga okukosebwa namutikwa w'enkuba era nga bana beetikkidde ttu omubadde amabaati, seminti wamu n'okutongoza kaweefube w'okusimba emiti egisoba mu 16 ku kyalo Mbuulire. Abatuuze n'abakulembeze abaakosebwa mu jjengo nga bakulembeddwamu Mary Nabakooza, Juliet Nampijja n'abalala balomboza embeera y'okusoomoozebwa gye bayitamu okuva Kibuyaga lwe yabakuba wadde nga beekubira enduulu mu gavumenti naye tebaayambibwa. Twasigala tulina kye tulina naye nneebaza omubaka Dokita Ndibawalana asobodde okuzukira obuyambi. Wano obuzibu tetulabangako gavumenti bwetuyamba, naffe tuyambe nga bwetuyamba ebitundu ebirala nga bifunye obuzibu. Dokita Ndibawalana agamba nti yatwala omulanga gw'abatuuze mu Paalamenti naye n'okutuusa kati gavumenti tevangayo kubayamba, kwe kusalawo abakwatireko kuba embeera ebayinze. Yeenyiganyiga ewa neighbor ate nga ne neighbor naye alina ennyumba ntono ate neya neighbor naye erimu olwatika ate n'enkuba ekyatonnya bubi. Nensalawo ne ngamba nti abantu kambaddukire n'akatono kennyina. Mu ngeri y'emu yennyamidde olw'abantu abasaanyizzaawo entobazi nga balimiramu n'okuzimbamu amayumba kyagambye nti kye kiviiriddeko embeera y'obudde okukyukakyuka n'abasaba okukikomya. Bantu ffe twonoonye obutonde bw'ensi, tugenze nga tuzimbamu amayumba, tulimyemu ensuku, tulimyemu amayuni, tutemye emiti. Kyenkakasa obulungi ennyo ddala ddala nti kye kiviiriddeko weather okukyuka. Luli weather yaffe badde nganga ng'eri stede naye kati olwaleero omusana gwaka nnyo enkuba bwetonnya ebeera mbi nnyo ne mugira mu Kibuyaga n'omuzira, tugezeeko nnyo okulaba nga tukuuma obutonde. Francis Mugenyi atwala obutonde bw'ensi Bukomansimbi alaze okutya olw'abantu abatema emiti ne bagitunda okufunamu ensimbi kyokka ne battazzaawo mirala n'abasaba okukikomya. Tetulina kibira bibira eby'obutonde, bibira bye tuyita natural forest. So emiti egisinga giri ku bibanja by'abantu naye ate emiti abantu abasinga obungi bagitemye. Bagitemye nga bagitunda, abamu bagikozesa okugiramu okuggyamu enku, abalala okuggyamu embaawo kale n'okugitunda. Naye obuzibu bwe tusinze okufuna nti buli lwe basitema emiti ate abantu tebakola ki? Tebasimba. So obutasimba miti nebuleeta nebulekanga ekifo kiri open. Kati Kibuyaga bwajja nga mungi, buli lwofuna Kibuyaga w'amaanyi akosa nnyo ebirime ng'ebitooke ng'emmwanyi, olw'okuba nti emiti egyandikutte ku Kibuyaga ono okendeeza ku maanyi ga Kibuyaga giba gikoze ki? Gitemeddwa. Ate n'ekirala nti disitulikiti eno tuliraanye kaato kolido, so ebitundu ebimu bifuna enkuba ntono ate nga ffenna tumanyi nti emiti giyambako okuleeta enkuba etonya mu kitundu. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.